ekya muganda waffe aleeta embago mu Parliament era munamawulire nayogera passionately nnyo n'agamba naye lwaki temuliwagira munaye tuwagira enkyukakyuka zonna naye netumanyi nti basobola omukwata omuntu ne bamutibatiza opposition n'aleeta n'embago mu tteeka naye era njagala obajjukiza nti Parliament mu ngeri nyingi nnyo yafuuka kisasalala era buli tteeka lye baleeta twakibagambako nti waliwo akagenderere ak'okukyusa constitution yaffe mmwe bannayuganda babajjeko obuyinza obulonda pulezidenti. Tewali programu ndala yonna yonna bino byakubawuddisa byebakubadongowaza njagala mubeere boogi njagala mubeere bagezigezi ng'ebyana by'emisota. Bino byonna byonna Mungereza ziyita semantics, kano konna konna kazigo. Abaffe bw'oba oyagala okutereeza ebyennonda zendoze kyandisookedde ddala kwe kukyusa engeri electoral commission akakiiko akakola ebyokulonda tekalondebwa. Ekizibu kyetubadde nakyo ekinene kwe kuba nti Museveni alonda byabakama n'abalala mu kakiiko ak'ebyokulonda n'abagamba mmwe kati mwe bareefu kati nange ndi muzanyi. So etteeka likyuke engeri reefu gyalondebwa akakiiko ak'ebyokulonda bwe kaba tekakyalondebwa Museveni then oyinza okuba n'essuubi tikasobola okuba nga tekalina kyekubira n'ekyo tekirimu kitwandisuubidde kati ebbago liba likoleraani. Abaffe okyogeddeko nti mu bbago eryo mulimu okomyawo term limits oba ekomo ku bisanja. Kambabuuze bwe bakomyawo ekomo ku bisanja kuba ekizibu kya Uganda ffenna tukimanyi ne baganda baffe abo nga munalireeta mwali twakkiriziganya nti ekizibu kya Uganda ye Museveni pozinga ebigambo bye byakyuse. Abaffe bwe kibanga ekizibu kya Uganda ye Museveni ekomo ku bisanja kwene boleeta term limit Museveni ajja kujja agambeoke kale mutegewo term limit kasoke mbakalakateke 5 mbambuzayo 5 emirala kuba mateeka nga batusomesa nti etteeka terikola nga lidda mabega likola ki ligenda maaso. So kakati gwe bujja n'ogamba Museveni tugenda muwana tofaayo kandeete term limit kitegeeza yewe ekisanja ekirala kimu yeyongereyo n'ekirala kimu okuliraani. So njagala bategeeza nti bajja kuleeta obubadi bungi nnyo obwangu okulaba n'obutali bwangu okulaba.